Brenda namutebi omutuuze ku kyalo Buvuunya mu ggombolola ye Najjembe mu Buyukwe yasimatuse okufa oluvannyuma lw'okugwa mu kalaayi ya Buto ku mulimu gwabadde akolera ku kyalo Endese mu Kayunga. Ono asangiddwa nga Buto yamwokezza oluuyi lw'omutwe n'okukkira wansi paka mu mikono ng'eraba bika mu biko olw'obulumi bw'alimu nga bw'omulaba asulawo taasulewo by'oyinza okulowooza. Embeera yeeyongera bweyongeza okukola ki okubeera embi. Namutebi tumusanze mu maka ga nnyina amuzaala nga Apooca era wano nnyina Florence Nalugwa n'atubuulira ogubadde. Nali ndyanga bamuntuusaako boda boda yamuntuusaako ne ndabira ddala nga nga mbeera mbi nnyo ne nnoonya akakoko ne ntunda akakoko kange neefuna entambula. Kati nze yankubiraako akasimu nangamba mulamu tuli mu mbeera mbi tuli jjinja ne ngenda okubayambako ejjinja okubatwaliranga ku mmere naye nange natuuka ekiseera nga ne transport nga sikyamufuna wa buli lunaku. Oluvannyuma lwa muwala we okujja kwe kumuddusa bunnambiro mu ddwaliro ekkulu ejjinja okulaba nga bataasa obulamu waba naye ebyavuddeyo bye bino. Nebangamba tandika okugula eddagala nga ne ssente zigula eddagala kikola ki sigirina ne batuwaako okukerenda awo n'otukwako obuyiso ne bakomaawo nga batugamba nti fomula tetujja kumusobola ne batuwa ebbaluwa naye nga tetulina busobozi bwonna bwakugenda ki mu ddwa ekiruddu. Namutebi abadde asiika byakulya nga paani muwogo namungodi n'ebirala okulaba ng'abeezaawo obulamu bwe nga mukadde kano talina kyayinza kwekolera nga n'okulya tasobola olw'obulumi okumuyinga ngeri ono asibira nakusuulira caayi nga naye bakwatirira mukwatirire okumunywa. Ayagala kweyamba era tusitula musitule ne tutwala emmanju etumukomya omulwadde tunywesa munywese tasobola kulya mmere tasobola kutuula. Kusomozebwa kungi kwe bayitamu mu by'obujjanjabi ebyokozesa kubanga babalina kuba mu ddwaliro naye kati bali waka. Mukadde kano balaajanidde bazira kisa okuvaayo okubayamba kusobola okutaasa obulamu. Era omulanga omukyala tasingwa n'abantu bonna abalala bonna banyambe oyo gwe kikutteko sobolo okuyamba famire eno. Nze Mavini Museye Mukasa, Kuru wa Bukedde TV.